Kyekiriwo. Ewali ogamba oti. Sooka twogere ku ndongo gye watadde neziza bafana. Kunjani awamu, kunjani, kunjani nti hello, just kubuuza ku muntu, naye nga really kale twagetinze maadwe netusomesaamu ku bantu. Ne nkugamba nti kinyumeyo bwonsudiya wesiringo mpaana nga nawe nabazoleya wotalinga nwana bwe bumu obwo bwe tukuma omutali mpalaana, yadde sente bakulisa tondyamu akanaana, bombongako nga mbonga, botambongako sibonga, bonvimbisa nkuvimbya, botanvimbisa nkufiisa. Wabadde ku Alien Skin. Ah, ah, nze ndi mukuleetera buli muntu ali eyo nga tayagala kuvimbisa banne. Eh, tulina okubawandira mu kateni. Ffe tuba tuyisawo obubaka, ffe tulibaga tuli Miraya Society. Buli wenengera ekigizemu kiti nga nze nkibaddiza. Yeah man. Alien Skin ono ebintu byobiraba? Nzikwata boy, nzikwata, naye ya nzikwata luli n'olulala era twakozeeyo, by the way, n'olulala ya. Naye ate ye mu kwogera ge yagambye takolangako luyimba naludda beena abali ku NUP, abali mu Firebase, takolanko namwe luyimba. Yagambye ba Firebase, tiyagambye ba NUP. Mwe mwagasa ebintu, mwerabidde nti Firebase yo nkubi ya muziki era Firebase si NUP. Temukimanyi mu Firebase wayinza okuba wavayo abayimbi nga babiri, Bobi nani ne Nubian, be bali mu NUP, kubanga NUP kibiina kya byabufuzi. Temukimanyi? Nze nange siri mu NUP. Temukimanyi? Tolina mu Firebase? Sirina mu Firebase, sirina mu NUP, wabula ndi muki? Ndi change seeking Uganda. Nze nga nze nti nange mpulira njagala nnyo okulaba amavako nga matabufu, nga Kibanda bwe yajja agamba nti we need a better Uganda, nti nange ndi bwe ntyo. Nti ye kugamba nti agamba ba Firebase, yabadde ategeeza eri ku Fire Records nti talikodingirangako kayimba waani waha eyo nti ku Fire Records. Yabadde tagamba nti abayimbi, kubanga oli olaba mwe muzze mugatta ebintu bino mu ngeri emu oba endala, nti mwe muleetedde n'abantu okulowooza nti biri wamu, n'ebintu byanjawulo. NUP kibiina kya byabufuzi era kisasula ne bannabyabufuzi. Tekiteekangawo section tekigamba kati bano bayimbi abali mu NUP era nabo bakola wano. Aa gundi era erina n'aboogezi nti ono bw'avaayo n'ayogera ekintu kye tukkirizibwa okkiwulira oba obutakiwa matu, ne tugamba nti erina section zonna ez'enjawulo abazikolamu balina paid. Okategedde? Ffe tuli bakyali ba top general, nti tuli bakyali be tuli tufaanaganya embeera, tufaanaganya ensonga, naye situli mu kibiina nti era tetutambuza na mirimu gyakyo. Tetusiiba ku platform zaffe nga tugenda tuyimba nti bannaeronda umbrella. Tusiba tuyimba nyimba zaffe gye tubeera, just tulireetamu ne tugamba tozoleyanga Kibanda oba tokolamu boti, kubanga tukimanyi nti eri kabbiro gye tubeera bw'omuzoleya. Yeah man. Naye bano abaana ba NUP abali kumuvuma Alien Skin bafaaki ennyo? Lwaki bamuvuma nga Kibanda? Naye tewali mukka watali muliro. Sooka onoonyereze lwaki watya nga naye yabaprovokinze. Naye ye yabadde ku Kibanda. Ate waba yabadde ku Kibanda oba tolumbye bali bantu, Kibanda takyali ye nga ye Kibanda standing ati omulumba nange oba onumbyemu somewhere oba okategedde. Nti just ekyayambye ekyaleseemu gundi nti eno eyalumbye yabadde ttaano wange, kyekyalesese. Era singa abakubanga ate si ttaano wange, singa nange namuzoleyeza ddadadada nga sagala kumanya. Naye kati ekyannumyemu nti etaano wange mwana ate yalinnye mu waya.